Okukwatibwa kwa Fred Kajubilumbuye wali mugwanga eryatake kali kawani. Okusinzira ku mawulire agatambula esawa zino galaga nti omusajja ono Fred Kajubilumbuye teyakwatibwa. Just kali kawani yali ayagala kufuna sente mbwa na Uganda, yali ayagala bana Uganda bamusondere sente era ye filimu gye yazanya. Amawulire ne gatambula nga galaga nti omusajja ono yakwatiddwa naye bwali bulimba. Era n'abamu ku bammemba b'ekibiina ekya NUP bagamba nti Principal Bobi Wine yali amanyi ku firimu eno era yali akimanyi nti omusajja ono ayagala sente okusinziira ku mawulire agali ku ground esaawa zino. Byonna mbikuletedde ku The Buzz UG, naye tukugamba nti subscribing onyigene ku kadeka notification osobole okuba ng'ofuna updates zonna mu entertainment, current events ne sports. Ffenna tukimanyi nti last year amawulire gatambula nga galaga nti Fred Kajubilumbuye bamukwatidde wali eri mu ggwanga eryatake gye yali awangalira, gye yali akolera emirimu gye. Era okusinziira ku mawulire omusajja ono yamala emyezi ng'etaano. Okusinziira ku mawulire agali gatambula, omusajja ono yamala emyezi etaano mu kkomera wali mu ggwanga eryatake. Wabula oluvannyuma lw'amawulire okutambula, bannayuganda bangi bavaayo ne bageza kulaba nti bayamba Fred Kajubilumbuye ave mu kkomera wali mu ggwanga eryatake. Era ekibiina ekya National Unity Platform ekikulemberwa Robert Ssentamu Kyagulanyi Bobi Wine bavaayo ne basaba bannayuganda abali mu struggle bakole ekisoboka, bakole contribution okulaba nti omusajja ono avaayo mu kkomera wali mu ggwanga eryatake. Era ne Bobi Wine Principal post yagiteekayo ku mikutu gye egya social media. Wabula esawa zino amawulire agatambula galaga nti Fred Kajubilumbuye amawulire agali gatambula nga galaga nti omusajja ono ali mu kkomera wali mu ggwanga eryatake gali gabulimba. Era yali ayagala kubba sente mu bannayuganda, yali ayagala bannayuganda bamusondere sente n'azanya firimu ng'alaga bannayuganda nti ali mu kkomera wali mu ggwanga eryatake. Okusinziira ku Peng Peng agamba nti Bobi Wine yayamba Fred Lumbuye okubba sente za bannayuganda. Peng Peng agamba nti Bobi Wine yali amanyi ekituufu nti Fred Kajubilumbuye azanya firimu ayagala sente okuva mu bannayuganda. Wabula agamba nti Bobi Wine kino yakikola olw'ensonga nti Fred Kajubilumbuye y'omu ku basajja abali bakola ekyamanyi mu struggle, y'omu ku basajja abali ba playing a part enene mu struggle. Era Peng Peng agamba nti yesonga lwaki Bobi Wine yasalawo ayambe Fred Kajubilumbuye okufuna sente mu bannayuganda. Bannayuganda bangi basonda sente basobole okulaba nti bayamba Fred Lumbuye okuva mu kkomera wali mu ggwanga eryatake. Abantu bakola zi contribution bannayuganda abali wano mu ggwanga erya Uganda ne bannayuganda abali mu diaspora abawangalira mu nsi ez'ebweru nabo bakola kinene nnyo okulaba nti bakontributinga omusajja ono aveeyo mu kkomera. Era kyaddaki omusajja ono yavaayo esawa zino takyali mu kkomera, baamuta ali free. Naye oluvannyuma lwa Fred Kajubilumbuye okuva mu kkomera tavangayo n'annyonnyola bannayuganda engeri gye baamukwatamu n'ensonga lwaki yakwatibwa. Era y'ensonga lwaki abamu batandise okuvaayo ne boogera nti omusajja ono just ya framing anti baamukwata. Lwe lutalo olugenda mu maaso esaawa zino mu kibiina ekya NUP.